ate ng'endala ekola. Wabula kalumanywera wajjira omuntu yenna nga nakyensungwe naye nga adda ku sayidi y'abakyala, waba agenda kufumbirwa ebyo alina obigamba omwami we nga bakyamwogereza. Wabeera nakyensungwe nga yadda ku sayidi y'abaami, kubanga bwakula asala eddiiro nadda sayidi emu, naye paati eri esigalawo. Wabeera nga mwami alina okwogera nti njagala kukuwasa naye nze nina kyensungwe, onompasa nze nga nina kyensungwe, si kusirika. Kati obuzanya tuga mu kisaawe ebintu nga waliwo obuzibuzibu, kubanga kiyinza okuleeta obuzibu ekyo kirina okwogererwawo. Naga nti nze sirina buzibu, nja kutwala na kyensungwe wange. Ezo ezimu ku bintu ebiri waajibu ebiteekeddwa okwogererwawo nga twogereza, tebikwekwa. Obumogongo obwo wanene, omuntu agw'ensimbu agwalina okwogerwa nti nze mu mwezi batera okumenya emyezi nti gw'omukaaga awo nti ntera okukubwa ensimbu n'engweri n'emmimba ejovu. Ebina okwogererwawo mu kusooka, si kubikweka, kubanga ebyo bumogo bunene buyinza okuyiwa obufumbo bwaffe. Sijagenda mu bufumbo, naye mbadde nkulaga nti wa anna ma'al usri yusra, ewabeera obuzibu n'obwangu bwe buba. Naye obuzibu bwe bubeera, obwangu buli okujja, saburu, bugumiikiriza. Era Allah tabaraka wa taala yagera aya nyingi mu Qur'an nga alaga kugumiikiriza. Ye bannange obulamu bw'ensi buno osobola okububamu nga tolina bugumiikiriza. Mu luguudo mukka mukkoyinza otutumira amatono bamalawo ng'ovuga, oboda bwakuvuma kyokka nga bwetunulira akuvuma nogamba ng'omukola akantu katono bwe kati yenna n'amenyekamenyeka katono nnyo. Emmoloka teetagisa kukoona kinene nnyo wa boda, katono nnyo. Naluzinga kontrol negira bweti paka eri. Naye bugumiikiriza, nga tulina bugumiikiriza mu bufumbo otuulawo. Mukyala akugoya n'akugoya ekivamu ekintu okita. Obulamu bw'omwana Adamu ebiseera ebisinga bwetaagisa nnyo saburu, obugumiikiriza. Obulamu bw'omwana Adamu bwetaagisa nnyo saburu. Naye saburu obugumiikiriza bwe bubeerawo mu maaso awo bw'olaga obabeera obufulumiro. Kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallama, nga nabbi watugamba sallallahu alayhi wa sallama, lan yaghlibu usran yusran, obuzibu tebugenda kuwangula bwangu, olubeerera obwangu bwe buwangula obuzibu. Lan yaghlibu usran yusrain, ekisookera ddala obwangu buba bwa mirundi ebiri, ate obuzibu buba bwa mulundi gumu. Gutya mba muliawo Allah naleeta omusiiba omwana n'afa, kyakulabirako ekyo si kizibu. Kati ate obwangu buluwa? Obwangu bwa mirundi ebiri, bwe mwabadde nabo nga temunnafuna kizibu, ate n'ekizibu ekyo time ejjatuuka mukyerabire mudde mu bwangu, si bwe buli? Obwangu bwo bubeera bwa mirundi ebiri, ate obuzibu bwa mulundi gumu, kubanga si buli kaseera nti oba n'ebizibu. Sooka nobeera mu bulamu obulungi, ono wajja wakalubamu wano, kati omala n'oddayo mu bulungi. Kati olina bulungi buno ne buno, kano kayitagisa saburu. Kano ketagisa saburu, obugumiikiriza. Era obulamu bw'ensi buno singa saburu ebuvaamu, singa Allah ajjamu saburu, ate ejjana eba tekyalina makulu, kubanga ejjana ebimu ku bintu ebikola ejjana omwana Adamu byalina okuba n'obugumiikiriza. Ebintu byonna bitukola byetulira bugumiikiriza. Eyo si buheesaalika nga tulina bugumiikiriza. Buli kanaku etaliko liivu, etaliko ofu. Tyala omwezi guno ndi ofu kanneebakeko. Buli kanaku 11 ng'ovuddeyo mu buliri. Lamanzaani ekwatikako nga tulina bugumiikiriza. Ibaada zitaaga bugumiikiriza. Okwewala amazambi kwetaagisa bugumiikiriza. Mukyalo omulaba mubalagavu, olina obusobozi bumutuukako, akasente keetaaga kalina, nawe oli mu myaka gye gyennyini, era bw'otunula mu bwoti olaba nga mubukola kapa ennungi, nenoga nti ate ya Rabbi
okukola ibada saburu, okwewala amazambi saburu. Kani kibanga obugumiikiriza butwala ogutundutundu gunene. Watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr, nibalamiragana amazima era nibalamiragana obugumiikiriza. Tolina kyojja kutambuza omwana omujasi muzaala akaani waka nga tolina bugumiikiriza mukakuba emiggo egitagambika. Akulaze nti enjala emuluma n'oleeta amata n'agayibwa byekyanzi agasambye, ate nga ayagala kulya kunywa. Muloweza bugumu mumwambudde mumunaziza biganyi, mumusitudde biganyi. Saburu twayogera kuwa ne mabega nti ekitende ekya saburu obugumiikiriza oluusi kiyinza okuba tekiri mu mwanadamu naye yukutasaabu kisobola okufunibwa. Waliwo ebitendo ng'omwanadamu bamizaala nabyo nga newaba oyagadde toyinza kifuna, newabawo ebitendo nga bifunwa mu byo. Asaburu osobola okukola practice nekijja, era nga mu bimu kubireeta obugumiikiriza mu bulamu bw'omwanadamu ekitendo ekyo n'akifuna kusiiba nnaku za sunna, kubanga okugumira enjala eyo yiga obugumiikiriza, okugumira enjala. Ekirala okuyitiriza okugaba. Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yali mugabi. Ekitendo ekyo ekyokuyitiriza okugaba kireeta obugumiikiriza mu bubiri bw'omwanadamu. Ekirala atawaabo, okwetoowaza. N'okimanya nti oli wa wansi, sebo toli wa kitalo, Mungu akuwadde kasente toli wa kitalo n'omanya nti nenkana ne bannange bano. Ekyo ekitendo kireeta obugumiikiriza. Obwetoowaze, okusiibako, okuyitiriza okugaba bitendo bikuzaalira ekitendo ekyobugumiikiriza mu mubiri gwo oluusi ekitabaddeemu. Nina kuleetayo kisemu mu bimu ku bizibu ebijja. Embeera yabeeranga e Madiina, kubanga jjukira nti entalo za Nabbi sallallahu alaihi wasallam zonna azirwana ali Madiina, nga tukyali e Makka sitwalwa naye olutalo na lumu. Nti Gazwatul Badiri nti ali Madiina, ali Makka. Uhud ali Makka. Entalo za Nabbi zonna atandika okukwata ekitala nga tuli Madiina. E Makka tiyalwana lutalo n'olumu. Tuli fenna udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah yamukiza okutandika okulwana entalo nga bamulumbaganye ng'ali mu kibuga eky'e Madiina. Ejje bwe lyafulumanga bwe liti, wasigalangayo abasajja abakadde abatagenze, bamaama, bakyala. Ejje bwe lyatandikanga okudda nga balindira ku entandikwa y'ekibuga, alabo baawa akomyewo, alabo mutabani we akomyewo. Naye nze nalowoozaamu embeera eyo nentunulira mukyala wange gwe nnina eka ayimiridde ku kibuga alinda, alabo bankomyewo basikomyewo n'abaana. Babanga abantu bagumu nnyo, yabanga mbeera nzibu. Anti bakumyangawo nsolo ya mutabani wo oba balo, twasigaddeyo ensolo yeyiiyo, khalas kiwedde, kubanga babazikangayo. Yembeera yabeeranga mu Madiina, ng'ejje likomawo liyingira. Awf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu, musajja mukulu mu Madiina, balina omwana omu bamuyita Maliki, amuweereza agende ne Nabbi alwane sallallahu alaihi wasallam. Agenda ayimirira ku luguudo wali ekibuga we kitandikira ejje likomawo, abuuza omuvubuka nti mutabani wange Maliki asimatuse. Omuvubuka amugaa nti ali mabega ajja. Ogamba Maliki nti mutabani wo nti ajja. Amagye ne gayingira, basirikale bayingira, tamulaba. N'abakugu abuuza nti mutabani wange Maliki yawonye? Nti yawonye, ali mu maaso, yazedda. Namugamba nti ate kijja kityanze wedda ndi wano, bange ali mabega. Mabega taliyo, adde kuba ali mu maaso. Ne bayingira, ne wajja omwami asembayo, namugamba nze nsembyeyo, naye mutabani wo Maliki yadde kuba ali mu maaso.
nago bampise nga simula nagende waka nga taliyo ne balinda magaribi neyingira nagende wa nabi sallallahu alaihi wasallam inna ibni malikan kharaja ma'al jaysh omwana wange maliki yagenze nawe ya rasulullah nisitumulaba tubuziza banne bagati yafudde batugambye ali maaso taliyo batugambye ali mabega taliyo ejjero lyonna lyaweddeyo dda nabbi nansirikirira sallallahu alaihi wasallam nansirikira kabanga sajja mukulu mukadde yazala akana ke kamu kavubuka kalwanyi namugamba nti ddayo wakogambe nti la hawla wala quwwata illa billah ne mama wa maliki mukiddiŋŋane naddayo wakanaga omukyala nambuuza nti omukulu agambye atya kyageye tusome edduwa eno ne boogera edduwa ne oyisha neetuuka musajja mukulu nagenda nasala jjama nadda ne bagenda mu maaso ne bakoowa ne tubatwala mu matumbi oluggi ne lugenda lukonkonwa waliwo yakonkona natula salaamu muzee nagamba nti si eddoboozi lya mutabani ti oyo maliki bagula oluggi obudde oliridda oyala kutta maama wo mukazi yerabiikiridde otolabiika banno bakumyewo dda namugamba nti mu lugya byali biseera bya mwezi kumbe maliki yafuna obuzibu mu lutalo nawambibwa kati bo balinga bamanya abafudde emirambo gino bwe bategereranga oba toli mu mirambo kitegeeza oli mubalamu yatwalibwa nawambibwa abalabe n'ensolo ye batuuka eri bamuteeka ku mpingo ku njegere ne bamuteekawo baali bakooye nnyo ne beebaka kati maliki anyumiza bakadde be nti ekiro nnyo obudde butandisa okugenda ngenda okulira enjegere zitandika okufuna luuzi zinafuwa ngenda okusikamu omukono nga guvaamu kusikamu omulala nga guvaamu n'amagulu nentandika okusobola nabeebase baliawo beebase nempita emmanju kati bwe yayita emmanju ate yaguyitira mu faamu mulimu endiga embuzi nasikako zonna zikola ki zigoberera ng'olujja lwonna lujjuza emaali kumbe obwedde edduwa gye basoma nga Allah yanukula ki edduwa bamala omunyumiza namugamba nti kati ezo ensolo zenzize nazo bwe yayimirira bwati mu lujja lwabwe nazo zonna neziyimirira awo ne zijjula olujja namugamba nti sinza kwebaka nga sigambye mawulire gano mukama wange sallallahu alaihi wasallam nti mutabani akomyewo innama al-usri obuzibu bwe bubeera bwetagisa mu saburu katono kubanga obamu tebubawala embeera bwe wekwata obufulumiro tebubawala nnyo okuva wooli bwetagisa ki kunywera nakugumiikiriza okunywera kuno kwekuluwa ng'onoonya obufulumiro butava ku Allah tabaraka wa taala kubanga oluusi embeera ejja neekaluba abantu ne bakulaga ebifaananyi ebirala by'oyinza okufulumiramu kyoyita wano naye ng'ate wa haramu ne wano oyita naye muzeeyi Awufu agenda ow'omukulu sallallahu alaihi wasallam amukonkona nabbi naggulawo namugamba nti bashiruni mpa amawulire ag'essanyu namugamba nti omutabani akomyewo niyeze n'emaali nabbi namugamba nti emaali yammwe emaali jazze nayo yammwe kyakuyiga ki ekiri mu kisa eyo muno oba agenze safari mweze kudduwa naddala bakyala omwami agenze kunoonya ssente mweze kudduwa ate nno muzimu kudduwa ezaanukula ennyo yeddwa gy'osabira munno nga taliiwo kubanga kiba kitegeeza omulumirirwa nnyo munno mweze kudduwa ekyokuyiga ekyokubiri ekiri omwo basahaba ridwanullahi ajmain bo mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yabagambanga embeera tebaddangamu era omukyala yamubuuza nti omukulu agambye eki kyagambye tusome edduwa eno la hawla wala quwwata illa billah eyo gyagambye nti nebasumulula so sikuddawo kati biki bye tuliko omwana wange simulaba twogera bwogezi bigambo bayogera otune ntuuka obatwala Allah n'amuzza omutabani kakati
ebiseera ebisinga embeera oluusi eyinza okuwambuwa, embeera eyinza okuwambuwa. Nabiyullahi Yusufu alayhi salam bamuteeka mu kkomera emyaka ekigenda 9 naye yagigumiikiriza. naye ebimu ku byewuunyisa ku nabbi Yusufu alayhi salam yabeera mu mbeera y'ekkomera ey'abasibe emyaka gye 9. olunaku lyafuluma ekkomera lyafuuka state minister. kyakuyiga ki ekiri awo? toggwanga musuubi. mbeera eyinza okuzitowa ennyo neyekalubiriza naye Allah bati abaakulaba tobeeralikirira. myaka 9 ali muki? olunaku lyava mu kkomera. ate ne baye tebagenda na kumuta. oli magulu nnyondo agenda yerosaloosa aloota ebintu ekiro nga bibuuza abantu babimanyi. bamugamba nti waliyo omulenzi wamuyita Yusufu eyo mu kkomera yamanyi okuvunula endooto. mumuleete. yabaali bamulese kuvunulira mukulu birooto. najja agwa mu bintu nafuuka nawali obwami. ebyafaayo ebyo Allah bitera mu Qur'an nga abitadde ku ba anbiya alayhi salam, si bimuli abaana byatulaga. naye ebbanga lyonna nabbi Yusufu yabeera mu kkomera teyabako Allah we, esigala musinza mu bwomu bwe. nakola embeera y'obusibe. ate nno obusibe obwedda bwabanga bubi nnyo, ofundanga n'obwaluno. anti basima kinnya mba basibira mu ttaka, amadaala ebisumuluzo basima ekinnya nga kiwanvu nga kigazi. oba balina omusibe gwe bajjayo bateekayo eddaala ng'alirinyira kugamba nga balikuulawo nga ne oba ofa tosobola kuvaayo. enkuba ebakuba, musana gubo, embeera yonna batuukako butereevu. myaka 9 ali mu mbeera efaanagana bwetyo alayhi salam. kati ebyafaayo ebyo biraga nti olubeerera oluusi embeera eyinza okukaluba newanvuwa naye toggwa musuubi. era ba anbiya alayhi salam abasinga embeera yakalubanga newanvuwa ne baguma. gyesembera eri wabeera okutaasibwa. twagirako ku nabbi Ayub alayhi salam, embeera yamuwanvuwako nnyo endwadde. wa Ayuba idh naada rabbahu anni massaniya ddurru wa anta arhamur rahimin. yalwala emyaka negiwanvu, obugagga bwonna ne bugwawo naye yaguma. fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. nemwanukula Allah naddamu n'amuwa emaali ate ng'esinga n'eri gye yalina luli n'obugagga. ne bannabbi abalala bafunanga embeera nezibawanvuwako ne bagumiikiriza. ebifaananyi byonna tetuyinza kubireeta kubanga biba bingi. wa anna ma'a al-usri yusra. olubeerera obuzibu bubeera totya obwangu buba. mubatusooka abalongoofu yali musajja mubazzi. abajja nga ku kyalo kuno yasinga art nga bw'aba abazzi ekibajje teri amuvuganya. n'abakubi yanyiiza magulu nnyondo bwe yanyiiga n'alagira nti enkya agenda kuttibwa. enkya tugenda muwanika ku kalabba. n'atya nnyo. bwe yadde waka otulo ne tumubula. azeeyo waka kwebaka alinde enkya bamutwale bamuwanike. n'abeera mu buli otulo ne tuwulira ddala. omukyala amubuuza wayi lwaki teweebaka? enkya ogenda kukera ku mirimu, wasibye mu bajjiro, mirimu gyo gy'amaanyi, lwaki teweebaka? yali tabuulidde mukyala we kimulemesezzaako kanamugamba nti enkya magulu nnyondo yagambye nti bagenda kunzita. omukyala yali waddiini namugamba nti wa ebintu byonna biri mu mikono gya Allah, si alina obulamu bwo ng'olina Allah tabaaraka wa taala, ebyo biveeko webake. yamugamba ekigambo kimu n'afunirawo otulo. kati okuba nti yalwawo okwebaka, yebaka nnyo. aba akyebasa agenda okulya bakoona oluggi bamuyita n'abuuza ne bazuukuka bombi n'omukyala n'amubuuza nti ago si basiikale ba kabaka? nti bebbo bankimye bantwale. okulingizaako ebweru ng'olugja luna lujjudde. namugamba nti abasajja bankimye. namugamba nti ggulawo. omwami nagula oluggi. namugamba nti tukwegayiridde
olukiiko lutudde mu lubiri olw'okuba nti gwe okyasinza okubajja obulungi ebintu ebirabika obulungi ne lusalawo nti gwena okubajja kofiini eyakabaka yafudde ekiro yafudde ddi olukiiko abazaana abalangira baani bonna basimanyi bakongozi abambowa katikiro aga nti omusajja oli kafulu okubajja bwe bamuleeta bano bonna bazze kwegayirira okkirize otukolere omulimu ogwo yavudde mu lubiri nga waliwo information endala yavuddeyo yakyuse dda nadda mu nyumba akime ebintu bye ebikola simanyi landa nyondo omukyala nambuuza nti Allah kusaliddewo ki namugamba nti Allah nsaliddewo okubajja kofini eyadde agenda okunzita ate nze ngenda omubajjira innama al usri obuzibu bwe bubeera wennyini awo ate obwangu bukola ki mwe mwogera abantu mu ntalo amasasi amangi ennyo we gabeera nga wabeera obukagga era abakozi ba bizinesi ye wali mu masasi tavaawo mbu wano ejjumba abasajja bakubaganya amasasi naye nga bannayuganda bonna beeyiwawa nogakakati yarabbi bw'oba nakukubirayo n'ofiirayo nti awali ssente awo zitagambika mu buzibu kyabudde atugamba Allah ti obuzibu bwe bubeera obwange obukola ki bwe buba amakulu kyeki kyategeeza mu bigambo bino bugumiikiriza obwangu tebuli wala bujja biidhinihi tabaraka wataala ebyo bijja kutumala tumaliriza hadithi yaffe eyanamba 19 insha Allah tujja kubanga tugenda mu hadithi ya 20 al-usbu'a al-jaayi mu wiiki ejja insha Allah tabaraka wataala tugendako mu bibuuzo dakika zino Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsaba kumbuulirako ku byafaayo bya Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi rahmatan wasa musajja mu Misiri bamuzala omwaka 45 hijiriya myaka 45 emisiri awo yali mumanyi w'amaanyi nnyo era yatuwandika ebitabo bingi yali kagezi munnyo abamu kubagereesa baatuka omuwambika n'ebigambo ebiyitagwana nnyo nti baba kubayo nabbi omulala yandibadde Imaamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi rahmatan wasa ekitabo kye kyasinza okuba ekyebbeeyi bakita Ihya'ul Ulum kiri mijaladu nga 10 volumes nga 10 ninga muzira nnyo annyonnyola ebigambo rahmatullahi alayhi rahmatan wasa min as-salaf as-salihin hafidhul Qur'an yali yakwata Qur'anul Karim ezo hadithi yakwata emitwalo gy'engeina gya hadithi wetaba mumanyi oyo ate abasajja bo Allah yali yabawa nga bwabasomye irimu alabikako obubonero w'abasomi ba irimu bwabasomye ilmu abalabikako obubonero abasajja Allah yabasitulanga madaala era nga alabikako sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam nga naye bw'omutunako bwoti olabira ddala omuntu wa Allah nga yazze nga sayida kisate kunnyonnyola nnyo amakulu abasajja abasalafu ba Bukhari ba Muslim wa Imam Al-Ghazali ne ubanga toli tomumanyi nayingira buyingizi ngolaga nti ndaleka ye Bukhari oyo enfaanana kubanga bafaanagananga nnyo ebyo bibasoma byotonotono ku Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafuna omuwala gwenjagala okuwasa naye ayagala kufuna lubuto nga tetunnakola nika mbu atya okunoonya olubuto mu bufumbo kinteeka ku puresha mukuleetere omukansolingi. Omwana omuwala alimu entegera za shayatin n'obwononefu ate ayinza atya kubanga yeegomba embeera bwete ey'obuseegu eya haramu
embeera akakabonero kabi ku mukyalo oyo gweyagala okuwoowa kabonero ke kabi nnyo kabonero kabi okubanga yakusooka kukola ku seegu ate mulyoke babawoowe era olubuto balunonyeza mu bufumbo bwa halaali so si bwa haramu obufumbo bwa halaali bwe banonyeza olubuto obwa haramu ne bwalunonya n'alufuna terubaako na kitaawe alo ekyokuŋŋamba nti omundeetere mu kansolingi nedda yeetagisa kutula mu darasu ategeere ezambi lyayagala okwerijjamu obunene bwayo tamanyi buzito bwa zambi eryo ddene seballa tukwingiriza era kiba kitegeeza egyo mizeegi tabitya kubanga olaba atuuka n'obyogera n'omwami ayagala omuwoowa atuuka omuntu bwayitira ennyo obwononefu Allah tabaaraka taala amugyamu ekitende eky'ensonyi nga bw'osanga omuntu nga bali basatu banywa sigala ababiri ne bamusuula ne beetereza oli n'agamba nze si kya imaamu ntya Allah nazzaako ku mwana wafuuwa ne muli bashiriku kati oyo naye muntu ngaffe mumutyako ki bano bambi tebakya imaamu wabula Allah kyabalekedde ekitende eky'ensonyi ono yekimugyako yasukka obwono nefunaga ensonyi zange zimpa eno ekitendo ky'ensonyi yakikola ki naza minhu Allah kimusikambulamu ekitendo eky'ensonyi bano bati batya imaamu naye ensonyi zibakwata imaamu abo balaba bali mu zambi era batya Allah taba era si bashiriku ono ye mukyamu alowooza nti ye mulungi ennyo bano babi era mu bimu okutegeera nti omuntu Allah amuggyemu ensonyi kwe kunyuma ebibuuzi ng'ekika ekyo kinonye tufune njala tufune olubuto katoleko mpoowe ensonyi Allah zimugyamu kitendo kibi nnyo ekyo omuntu okwogera ne munne ng'amusuubiza kukola zambi ezambi ery'obwenzi litwala eddakiika 6-7-10 naye ezambi ly'ofunayo kiyinza okwetaagisa obuwangaazi bwo bwonna ng'okola tawuba ya zambi eri obulamu bwo bwonna obusigadde mu nsi ng'okola tawuba ya zambi eri mu dakiika ezo 7 ate oluusi n'ogyayagalwadde n'otaddeyo kuwoomera kakulya mu duniya muno anti kotekayo kekadda ebirowoozo byokka byokka nebisooka bikusikambulako bodi ne bigiteeka wali bagendera ekyayivo positive ebirowoozo byokka bikumala naye batakutteeko nga takutaddeeko na wansi ebirowoozo byokka naye nga zali dakiika 7 wamuova munar min mustashgarin sharar omuliro gwokya ekizimbe ekinene kaba kantu katono bwe kati bwe gutandikira katono bwe kati ne gwokya ekizimbe gusobola okwokya ekibuga ekiramba naye nga katandise kati yali ategeeza muntu agenda mu bikola by'obwensi ziba ddakiika ntono naye results mu ddakiika ezentono zeetikika results zeetikika so Allah tabaaraka tunyweze omwana byayogerako tabimanyi alowooza edduniya eno yiye ajja kukula mu ye byasubira mu bwongo Allah kusoboseza ofunye omwami agenda okuwoowa nga atonzamu ebyo bw'oyingira obufumbo olubuto ne lubula zambi olubuto okuwulira mu bufumbo si zambi era ne ba ambiya alayhim salam waliwo Allah baatawa abaana nabiyullahi Yahya alayhi salam teyamuwa mwana ate nga bannabbi edduwa zaabwe zaanukulwa obulamu bwaffe obw'okuzaala abaana ewaka ye Allah asooka kuteeka ku bannabbi olubu usanga bazaala balenzi ne bagenda ku nsaasi bakyuse nabbi Ibrahim alayhi salam yazaala balenzi bokka teyaliiwo si munene olubu usanga bazaala abawala ne bagenda bagende ku nsaasi bakyuse nabbi Luutu alayhi salam yazaala bawala bokka Luutu alayhi salam wa Luutan nabbi Luutu Allah yamwa bawala au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha oluba nabbi yatabikira bawala balenzi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamutabikira wayaj'alu ma yasha wa aqima oluba afula abagumba natabawa Yahya tiyamuwa kati byonna bye tulina eka mu nyumba yo byaliko kuba nabbi totya agana nina galenzi gokka era bisimanya kyakola olugo baleze ku TV awo mbakyusa oluzaalo ng'ogenda ogwa mu ambushi z'aboononefu bashiriku sente ozitaddeyo zigenze
ogudde mu zambi sente bufukunya obuzadde balenzi khalas waliwo nenabbi yazala baki naye tewerabira nti bannabbi ba Allah bawanika bate emikono edduwa bajyanukulirawo kali bwe gugwanikwe nga ffe jjukira nti bwetusaba ku dduwa ekikumi zetusaba kuyinza okubaako emu gye bavyanukwe egi kuba tulina ensobi nyingi katuga nti okunoonyeza olubuto mu bufumbo kirina bukabiki onadunoonyezaawa mu bufumbo bwa halaali bwe lubula si musango era si zambi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wembeera mu juma oba mu darus nsumagira nnyo naye olugwa otulo ne tubula kiva kuki? Okusumagira mu bifo ebyo si kamogo naye nga bwalumu si buli lubeerera. Kyetagisamu okubyetegekera kati ng'ejjuma gyetegekere amakulu webakemu bwe bumanya osumagira webakemu byosembayo okukola nga tunagenda mu jjuma bibireeta okusumagira olusinga okulya ennyo oba tewawumudde bulungi ekiro mu darusu okimanyi olinayo darusu emisana olinayo darusu baada magaribi webakemu bal min simaati ahli lilm walulama mubimu ku bitendo by'abasomi ba irimu okwebakako emisana. Okwebakako emisana kitendo kirungi nnyo era ba anbiya bonna bannabbi ba Allah alayhim salam bebakanga emisana. Abalongoofu okuva ku Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mpaka nga bwe bagenda bebakanga emisana. Batabe bebakanga emisana. Tabi'ina bebakanga emisana. Kaba katundu dakikangana nsatu sikujja mu ngoye wenna noyambula noyingira obuliri nobekako ne bulangiti kaba kaki ekikulu kwebaka mutulo netukutwala nozukuka era ekitusemeza okusala salatu layiri kutebakako misana kubanga otulo twonna tuba tungi eddakiika okumuntu okwebaka eddakiika 3 aba yeebasa ekintu kiwanvu nnyo abatoddeko kati omanya nti olina obuzibu bw'okusumagira webakemu emisana otoleko webakemu emisana otoleko wumulamu kati ng'ejjuma owena okwebaka mbu wena embeera bwete webakemuko emisana oli ajjaga nti ate siipakase sinoonye sente byonna tulina obikola nga ate sola tuzisaala 5 ate bwe tunoonya ne sente lamanzani nejja ne tugisiiba bwe tunoonya nekiki eyakulagira ibaada n'ebyokunoonya riziki yali abimanyi naye yatoga nti inna laka fi nnahaari sabhan tawila obudde obw'emisana nabukuwa nga bugazi onoonya riziki olaba kuva ku subuhi mpaka dhuhuri awo wonna wuuwo genda otabaali sawa ziwo mpanvu kuva ku subuhi mpaka dhuhuri wonna wuuwo noonya riziki esole z'emisana nazisipeesinga noonye riziki ez'ekiro naziriraniganya tuzisale mangu twebake wallahu alam tumale okwazina insha Allah Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasomesaako nti senga omusajja ajja n'abanja omwana eri omukyala omufumbo mu maka, omusajja oyo akubwa amayinja ate ye omukyala takubwa mayinja. Mu mateeka g'Obusiraamu omukyala kasita amala okuwoowebwa abaana bagenda okuzaala booya muwooye, tazala omukyala omuwoowe tazaala baana bali baba bono yamuwoowa. Ate omukyala atali muwoowe tasobola kuzaalira mwana nemba mwina 10 era ina right oga nti awe si oyo wagundi noli wagundi, kubanga oyo mu Luganda bena libakukigamu kibamuyita sala kikozesa atabaala butabaazi. Omukyala atali muwoowe nga tomuwoowanga tagenda kuzaalirayo omwana n'ogwo. Omuwoowe bazaala baba bwe yamuwoowa. Lwaki? Olw'ensonga nti ono bawe yamuwoowa yabeera naye nnyo ekiro mu buliri okusinga ono amubyeko bw'olumu n'amutwala mu loogi. Mu nnaku 30 agakola omwezi ono bayenyi yasinga okuba naye emikisa gy'omufunyisa olubuto giri ono okusinga amubye omulundi ogumu mu mwezi oba ebiri. Ekisere kyebega nti nabbi atugamba nti alwaladun lilfirash, omwana bazaaliddwa nnyini buliri buli kwe basula yennyini ye, so si ona musiguze mu kinaabiro mu loogi simanyi munankani. Eno buliri buno kwasula omukyala yennyini mwana. Kati nagamba nti nabbi atugamba nti walahir alhajar, ono ajja yemasagga n'ebigambo te oyo mwana oyo oyo wange oyo abatuyambyeko bulyo tunoonya benzi abasigula baka abasajja kati ate weereese mayinja maki. Kale ekibuuzo kyono kibuuza nti ate omukyala amateeka g'Obusiraamu ateereese ffe situmufaako. Era singa omuvubuka gye nagaa nti bannange tinakola ebikola by'obwenzi naye si mufumbo mu nkuba 10, tetumubuuza nti ate munnaalwa tetumubuuza. Ku lwaki? Bwe bamanyi ne Allah ono ayagala kukola tawuba, osanga oli tayagala kukola ki kukola, finga tutambula nayagala okukola ki, tetumubuuza. Wabula tekitegeeza nti omukyala eyawoowebwa tasobola kufuna lubuto bali, kisoboka. Nziramu wadde shariya etulaze nti omukyala omufumbo yenna buli wazaala omwana eyamuwoowa yabanyini ye, tekitegeeza nti asobola dujja ebbali naluleeta nalunyige wa haji. Kati leenya avaawa, leenya waava haji yennyini kwe kutankana mu mwana awo wali kalumanywera. Naye omusajja okuva ebbali ajja ajoge haji mu lujja nti oli wana wange. Ate nze bannayuganda mbeewuunya, waliwo omusajja yabikola ku kasajja akali kazanya komedi yafuuka na muzira. Bw'otyoga abantu bw'otyo kyabuseegu nnyo, kyabwononefu okujja okujoga omuntu mu lujja lwe mbu oyo mwana wange ze muzaala, kujoga kwennyini. Era abajjajja baffe effumu livaayo okuyisamu effumu, naye ku mulembe guno balabira ddala omuzira, bamutadde empapula z'amawulire, tava ku TV, muzira bitagambika, omujoozi awadde n'obujulizi nti ali mwononefu ng'asigula baka banne. Singa oyo ajja bw'atyo mu shariya tetwala bigambo by'okujjako nga haji yeekengedde omwana. Ate haji bwe yeekengera omwana waliwo atera amakubo ge tukwata, kubanga nakyo kikirizibwa. Nti bano omwana ng'afaananye musajja oli bw'ati ne bw'ati, kikirizibwa mu shariya okwekengera, kikirizibwa okwekengera omwana. Aba mwekengedde tulina amakuba amalala, wabula DNA abannafiqhi tebannagiyisa. Majma al-fiqh al-alam waliwo olukiiko olwa fiqhi olutuula olw'ensi yonna. Dr. Anas Kalisa yabadde kyatukiikirirayo yekka wana Uganda, yekka bw'ati bamuteekayo emyaka gyadda yagenda n'atuulayo. Yenno Uganda yokka ne Tanzania nakyo Rwanda bulungi bonna yabadde atukiikirira ffenna wano.
etuleyo oluusi bayinza ogiteeka e Morocco, oluusi Saudi Arabia, bagikyusakyusa nga lwaki olw'enkyukakyuka y'emirembe waliwo ebintu ebijja ne biyingirawo abange tubikoze tutya ne batula ne bagamba nti kakati singa omwami ajja n'agamba nti mukyala wange mwenzi olina obujulizi kamera yiina ka vidiyo kaakano tebannabikiriza ti obujulizi bwe nnina mukyala wange mwenzi baze mwenzi naka vidiyo ku lwaki babitegeeka waliko kompyuta babiteekateeka ne bateekawo ekifaananyi kyoyo naye nga si yeye ensonga kyo kyali ekyabiganya DNA tukozesa ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ye bannange wali enzo singa ya nabbi ogijawo tuli ku .com tuli ku .com yenna ali wansi wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tagenda kumudda waggulu yenna .com nga bwogenda omuleeta tayinza sukka bigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abidda waggulu .com nabbi yali amulina owo waggulu musi ya teknologi oli kabaka wa teknologi sallallahu alaihi wasallam ebiseera ebimu DNA ey'ekizungu alina sente results zasaba zibamuwa yosubangwe na sente mufumye results ekyo omwana si wangu omukozi aneesibyeko nnyo zenjagala oyite nebbali ng'otegayo cash finga tudda ku ebyo DNA ya nabbi eruwa sallallahu alaihi wasallama esoose yeri yekugambye eruwa omwami yenna nga yawowa omukyala abaana babiri ono yajjayo Masagga Mayinja DNA eyokubiri tulinawo Alqafa abasomi b'ebinkumu ate nno edda bajjajja baffe bali bakikola bulungi atunulira engalo n'enjala bw'ati nagawona omwana waffe abo kyali bayisa era bituufu Allah terakiwa bantu bakuze mu myaka ate si buli akula nti abakirina era ffe eryantonde twabangeyo ne bajjajja baffe ng'oluzaala akaana bakatwalayo atunako katono ku ngalo n'ebigere bwaffe nga bamuzaayo katono nnyo oba alabawa mu bibatu muno mu ngalo ne mu bigere wansi ne ku njala n'afulumya fatuwa naye era gwe yagambanga nti nga ndaba omwana nga era okakananga ogenda okulaba bwakula nga tebamugaba eri nga bamugabye walala abo baliwo ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'aleka nga wadde olukusa abo abasomi b'ebinkumu nabuuza Sheikh Abdul Hakim Sekimpi Allah musaasire tebabayita batya mu Luganda nange nga tebabayita abasomi b'ebinkumu Alqafa atunda butunuzi njala n'engalo eyo deni etumala bwe tuba tumufunye ye tukozesa naye nti bajjeko omusayi bajjeko oluviiri bajjeko omusulo bajjeko nankani ebyo ekizungu tebannaba masheekhe kubiisa lwaki olukiiko lwe lubeerawo wagwawo ebintu bingi babun fi taghyiri lfatwa bitaghyiri lazmina wal amkina omulyango gw'okukyusa ebimu mu ddiini olw'enkyukakyuka y'ebiseera emirembe n'ebifo ogwo omulyango mulamba nga waliwo ebijja okujja mu maaso biyingirewo nga tebyaliwo kati Sheikh Fawzan Sheikh Uthaymin agaana okukwata emmese n'amasanda naye Ibn Taymiyyah baabirabako ebyo ba Imam Ahmad agaana okutega amasanda emmese ku lwaki efa erwana ekoowa ennyonta enjala obukowu ate nga nabbi atugamba nti oba otatta bulungi ate oba ose bulungi kagaana gatuli kwasa masanda munoonye ebirala kubanga olugwako bweti ng'etandika olutalo awulidde nalabako okolumu emmese egendebwa ku masanda ate kapeegi atemanyi nayo neegagwamu ate kati jjukira nti yo kapa ena ku maanyi olususu lwa sikini yayulikako ku kapa ondoza yabuuza onani nkwata ngaani nerwana nevaako yavayo namagwa ndoza tegedde nti ekintu ekyo tekiba kirungi yeshikaga nti naye kati ebyo edda tebyaliwo ba Imam Ahmad tebabirabako mu bakwasa ese kyekituuza olukiiko olwo waliwo ebijja ne bigwawo twagala kumanya nnamula yaabyo mu shariya biramula bitya bamasheekhe ne babitunuulira kuga nti okusinza obuzibu obukirimu nedda
oba okusinziira embeera bweti ne aya eri mu Qur'an bweti n'hadisi tukiyise yebayita majmaa alfiqhi alalam olukiiko lwa fiqhi olw'ensi yonna naye kineewunyisa abamu batuukayo okuteesa n'atavaamu wadde ekigambo n'eki ne bamusasula omusala gwe natugende tujja kudda omwaka ogujja nga tunoonyereza ku nsonga zino okusinziira Qur'an ne hadithi zoogera ki n'embeera eriwo ne baddayo eka n'okola risaaki n'oddayo nti okusinziira nze bwe nanoonyereza ensonga bweti ne bweti ndaba bino tebijja kukola aya ne abamu avayo tagoze eki Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharia eramula etya ku bakyala abayonseza mu lujjudde? Nsaba Allah azza wa jalla akwe obukkiriza obujjuvu, akusiime n'abantu bo, akwongere irimu ekugasa ne umma yonna, akutwalize awamu, akutwalize wamu, akumalire obwetaavu bwo, akunywereze omutima gwo ku busiraamu, era abukuttireko akuwe Jannatul Firdaus. Allahumma amin. Barakallahu fik. Edduwa nnungi nnyo. Sa Allah fenna atuwe ebibadde mu dduwa eyo. Ne mu mpisa eza bulijjo ne bajjajja baffe nga tuwe omukyala tayonsiza mu basajja, tudde ku mbaga, tudde mu restaurant, mutudde mu lujjudde, avaawo n'agenda ebbali kubanga ebifo bye byakozesa okuyonsa omwana byansa, tebina kulabwako bantu b'ebbali. Aveewo agenda afuna ekifo ekirala baatula. Ne mu mpisa yaffe eya Buganda wano yedda tekiriyo. Ate olwo obusiraamu bukigaanirira kubanga oyo omukyala aba alina okweyambula mu bantu. Tujja mukiriza okuyonsesa mu bantu nga waliwo bbaawe, waliwo kitaawe, mutabani we, naye kasita wajjamu ab'ebbali haramu. Tebalina mutunulako ku kifo ekyo, tebalina mutunulako ku kifo ekyo. Era bw'oba omulabye gugambeko nti maama omukyala musiraamu, naye oba lwakafo waliwo oyinza okutula n'oyonsa omwana. Nekyabulabe era abakyala bangi bakikola nga musiraamu, mbadde bulungi hijab n'agikasuka eri bwati n'atandika okuyonsa omwana. Ate tuyonseza mu bifo bya lukale birimu abaami, kandi baba bali bakyala banne. Naliko ko mu kifo kimu nga bagenda ate abakyala bakwewunyisa. Naliko mu kifo kimu bana kunaza maiti mukyala, kati nga basinga banganda zange, bakyala banganda zange, n'omugenzi ani wa luganda lwange, kati saali wala nnyo ne bagenda okunaaliza. Nimbabuuza lwaki temujjako jiribabu ne muziteeka wali ne mmala okunaaza nti era tuleetera buzibu. Kyate buzibu luwa? Omukyala n'aŋŋamba nti bakyala bannaffe akulaba nga wakula figa, n'agikuba ekiiso. N'agikuba ekiki, era baanaaza nga bali mu jiribaabu zaabwe. Jiribaabu zaabwe zennyini ze bakola ki? Bwe banaaliza. Kati ebintu si byangu. Bakyala banne ate ate okujjako jiribaabu. Eduniya tebanyi kati okuyonsa, wadde ali mbakyala ate banne era agezeeko okuba nti afuna akafo oba asobola okukola ki, kubanga era ekyo ekifo tekitunulwako. Ekyo kifo kyansa, kibalibwa nga kifo kyansa, tekimala gatunulwako buli omu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina muwala wange yatuuka okufumbirwa, wabula ayagala kugenda bweru kukola. Mugaane asigale afumbirwe oba muleke? Kyekimu ne ku mulenzi. Okuweereza abaana baffe mu ebweru mu nsi z'Abarabu okukola olubeerera tukivumirira, si kirungi n'akatono. Kakati isooka omwana alina emyaka 22, sente zagenda okukola zaani, atalina mwana gwaweerera, tapangisa nju, tagula mmere, mbw abeere nezize zikole ki? Ekyo kimu. Ekyokubiri, omwana wo wa myaka 22 wa bbeeyi, muwala, buli mwami yenna amutunulako amwegomba, ate omuweereze mu buddu, omukwate omuweereze agende mu basireevu, asigale wano, tetujja kufa njala.
tuvumirira nese kuvumirira yenna okuweereza abaana baffe mu nsi ez'Abawarabu. Abawarabu nga tebana namukwatako okumubonya embeera eri okemutokyalinga. Ekyokulabirako Abawarabu omwana tatambula, abeera mu nnyumba 24/7. Ono waffe nakigudde yamanyira nagenda mu paaka empya, nagenda mu nkadde, nagenda mu wakeedi yawa, nalyoka ekawungeeza ddeeka. Omwezi gumu gwokka nga bamutadde mu nnyumba baba musse agee batubonyabonya tuli mu biyumba. Era kyobula bagamba tuli mu biki batusula mu biyumba, kumbe bali ewaabwe ekyo kiri nnomo, tikubonyabonya. Mu Bawarabu omwana alagawa byonna biri mu nnyumba, tagenda kugula nnyaanya, si butto, si kuse nnyanku. Kati waliwo n'ebimu eri ewaabwe nga biri nnomo nga kuffe oba tubonyabonya. Twifenna kati okulya nzuka mulinga abantu 12 waka, abawala 9 n'abasajja bali eri n'abawakyala eri, naye balya ku lusaniya olwo. Kati abajaawo we batuulawo nga bana mune muyimirire emabega w'abana, akuuta n'ava nga bw'otuulaawo. Katuyaga nti ffe batuyisa makombo, bimaze okulya mbi batuwa, kumbe eri kalisha yaabwe. Ono waava gwokola ki? Ffe batuyisa makombo, ebisigadde ku lusaniya bo bwe batwe balya. Kati nga tonna nakugenda ku birala byonna, ekyo kyo embeera zaabwe zo ffe zituyisa bubi. Omwana ffe omuwala muleke abeere wano, Allah ajja kuleeta omwami amuwase, essente ani yazimutuuma zagenda okukola. Ye ani kakasa buli omu kati mu family mwe tubadde tulinayo ku bantu bagenzi Mbawarabu ne bakola ne badda, zindagezi yaleese. Buli family kati bwe twogerera twali tuweerezaako omwana omuwala n'agenda n'akola n'adda, ziruwa? Teziriyo. Abawarabu ssente bazirina, naye gwe bw'ojja obuzza okukola okutuukako gwe nga gwe okuma kuziba bula byawe bwoti tezikutuukako. Okujjako abasoma emirimu egiri professional, ngenze kubeera dokita, ndi plamba, naye ebyo mbunze gonna oguliwaawo, ebyo timuli magulu. Kugamba tebakugulira kusembera gye bali, kyokka ate ng'obakolere oba distance. Kati kyokka era obobonaabona kwate banno obuwangala nabo bonakunayo emyaka 2 naye bakulengerera mu distance. Kati obulamu ogenda kuwangala otya ng'ate awo woosula wokolera ogenda okumala emyaka 2 obulamu bwabwe. Era kyolere waabwe tebasobola kukuteeka mawulire gataliiko nfuufu. Ku lwaki bakukulira nnyo, tebagulira, bakukulira embeera zaabwe, bati bakukuta bwazze onakubeera eri beere wali eri tasembera wano. Kyokka ate bufumba emmere ogireete wano tugirye, yoza engoye fumba kyayi. Kati olaba enkolagana eyo eba erinamu kaluubiriza bulamu. Omuwarabu bwatyo bwe yakula obutonde bwe. Kati omwana waffe naddala omuwala asigale wano. Ziri ensi zirina security y'amaanyi ku baana ab'obuwala. Omwana omulenzi asoma natuka mu university nga talabanga ku muwala nti yuuno kati bamuleese akolaka waliyo maili eka. Era emikisa gy'okuba nti oyo mukyala we mingi, kubanga bali abaawe security y'ama. Omulaba omujja omusanga bavuddewo olugi beri mu lugule, kati no mu lusibe ne muvuga naddamu n'akuba muli seeti natera okutuuka ne muvuga naddamu n'akuba. Oyinza okuweza waleta president yajja okukyala security waka, tolabawo ku mwana wabuwala n'ogu. Era balenzi bajja ne bakulamusaawo, ate lumala okulamusaawo ne bakuviira osigala n'omugenyi waawo eyakukyaziza yamanyi byoyagala wano. Security yamanyi ku baana b'obuwala. Kati mwana watu Kadija omuweereza wakalu akalenzi ka senior 6 waliwo akali ku university, ono yani ye mukyala wa mwana ffe muleke wano ali myaka egyebbeeyi ate omusindiki. Bw'oba oyagala kusindika ono bajjajja bomba muweereza bajjajja abo batyo. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Impoze ekyomulenzi solo kikkiriza kubanga yo omusajja yazaalibwa nga alina okupakasa. Omusajja yazaalibwa alina okukola ki?
omulenzi omukiriza niyo omuwala nedda sikiziganye nakyo. Assalamu alaikum.